Ochari kurutimbe olwa KSO nkulamu sizanyo na josinzi dokubanga ochata mbudena fe kalendo njala maru kutuwa komba sajava kuru wa Hamasi chuchite geza tole kedoru wa nandarwe Gaza ayetu maru kutunulira na yo agafayo aba Hamasi jeba sinzi de ne batu bulide chiri uru na kuru wa lero bano batu gambi aba wamba balababiri batidua nga Muisraeli mwenyine ya saba wambi bana ababiri Hamasi etuso kubangi yule kubusungu nobu nyivu nobu kambwe negamba bachisirani batu tida abantu na eno cheo njisa kubanga Hamasi abantu beyombera beba nansi begwanga ilia Israeli baliaba wambi wanga musanvu mwezo kwe kumina ye ebanga Hamasi liye mazenga yebalina mutano zaalio kati egamba bafu kabantu bayo chokaju kilanti Israeli ekuba mundu enunula abantu bayo atine Hamasi kati vaita bantu bayo kati Israeli bwetu okubanga ebombinga ebitundu ebye Gaza netiramu abantu bano betuogera ko Hamasi beyawamba Hamasi egamba Israeli etutidde abantu kati njagala nkutegeeza nti babiri bafudde munnombo omusajja omuisraeli zakoze era Hamasi neryoketu okubanga yekandaga negamba abakisiraamu batutidde abaana basajja bafu babiri babase naye beyita abaana beyita abasajja siba Hamasi nedda ba Israeli aba wambiwa katika tugende yetu maru kubanga tutegera butia bane batu so kubanga batibwa na butia musajjo wegwanga erimanyi dwanga eria Israeli abuwa inzo kubanga bwati munywanyi wanga yanukude ajukira ntituogira kubantu bana aba wambiwa bali basoba mbikumi ebisatu neenga tetuwa tegera kafu naba check exactly ajibali baba kumira Israeli yatuko kubanga yeye ingamu campaign negamba tugenda kube mundu paka ngechirubirirwa tulimu kuyiga abantu bafaba abawambibwa tubajje mikono gyo musajjo Hamasi tubanunule naye njagala nkutegeeza kituufu wabaddenga we enteseganya eziyambinga ko okununula abantu bano olumu Israeli neyagala okukozesa obuliisa maanyi ebeerenga bwetyo mukwano gwange banunula kikuba ddembe naye ate era neemalizanga abamwe batasoka tuwaliwo bombings ezaakoleddwa ne tulaba babiri ku bannansi ba Israeli abali mu buwambe bwe batyo nno nga mukwano gwange battibwa Al-Kassamu Brigades kibinja ky'abasajja abanyugunya aba Hamasi abatugambye kibinja okulaba nga two Israeli captives held in Gaza have lost their lives at a non-stop bombardment of the narrow territory kyannaku nnyo era kitukubye wala nnyo okulaba nti babiri ku Bayudaaya ababadde mu buwambe Omuyudaaya munnaabwe asazeewo kubanga bw'ati abettira abantu bano tubakuumye okumala ebbanga tubalabiridde okumala ebbanga naye oli n'atuuka okubanga bw'ati akola bombings ez'enjawulo olw'okuba nti ayagala kutta ba Hamasi abamalewo naye erabira nti munnange oyinza lw'oyagaliza mukakitaawo ate lutwala nnyoko kaakati gw'oyagadde kubanga bw'oti okubosanyeewo olaba ba Hamasi omaliriza nga oli ku bantu bo bennyini abo tuso kubanga bw'oti ofudde kagoma ka lubendera era batugambye nti kino kyongedde kati ate omuwendo gw'abantu baffe bano be tulina mikono gyaffe okubanga bafunye okutya bangi Israeli ezenga ebatayongerooza ekola kituufu era ekola kirungi kumbe egezaako kubanga ate eyongera kibi ku kibi kaakati neyembeera bw'etyo bw'eriwo waloka video akafulumiziddwa ku telegramu channel abasajja ba Hamasi ne batulaga abasajja ababiri abatuuse okubanga battiddwa mu air strikes ezikoleddwa abasajja abaisraeli mu kitundu ekimanyiddwa nga Rafah Rafah ky'ekitundu ekiri ddala mu maserengeta ag'oluwanana lw'e Gaza emundu esekebbukiddeyo okumala ebbanga eriwaleddeko ddala ng'omusajja omuisraeli agamba alubirira okwagala okubanga asiguukulayo aba Hamasi abakyefumbye mu kitundu ekyo wabula newankubadde nga kyekibadde ekiruubirwa ky'omusajja omuyudaaya bwetuuse olunaku olwaliro ng'embeera ekyalemedde ddala aba Hamasi bakyaliyo abaawambibwa tebannaba kubanga bwe batyo mukwano gwange banunulwa bonna wabula ate omuyudaaya okwongera okubanga atugumbula abalala naye njagala nkutegeeze amannya g'abana ababiri abattiddwa ago Hamasi tennaba kubanga bwetyo gatwanjulira tukakasizza kimu nti omuyudaaya bw'akyasa abantu be naye nga tannaba kubanga atubuulira mannya ki abantu abo ffe ng'abali mu Israeli tutandika okulukusa agajjo olujjulo nti oyo abadde muntu wange kati mu video address mukwano gwange waliwo okwogera ku bakozi bana ba Hamasi kubadde mu video ne batuuka n'okubanga basajja bakulu balabula ne bagamba bino byonna twabategeeza wadda nti senga munaayongera okukola effujjo ne mutatuwuliriza mugenda kubanga mutta abantu bammwe the regime does not want your stages to return except in coffins kati ebigambo bya Hamasi ebiringa ebyo babadde babisindika eri bannansi ba Israeli
Hamas kwa gamberi yange irubiriro okwagala okukumira Netanyahu omuliro. Ndika tutegeze bannansi be Buyudaya nti mulaba kama bamwe abo ati baagala bantu bammwe kuba baddiza nga bakyali balamu nte bakulimba abaagala baba baddize nga lwakiri bali mu zisanduuko. Mukiwulidde tukiwulidde baaba kaakati gwe kkiriza bukkiriza nti nga 16 lunaku lwa Sunday kuyidi gyetwogira ku lunaku olw'enkya muzzukulu wa Kasujja alyoka akulembere aba Cowles Production. Olwo tugenda kwolekera mukwano gwange wali nkugambye Kampala mukadde ku Sports Arena okulira na Gaddafi National Mosque awo akitegeeza abamu kumu abanaasalira ku muzikiti gwa Gaddafi bw'ova muzikiti ataka toddayo ogenda bugenzi wali nga weteekateeka kulya mbuzi yaffe ng'oyingira mukwano gwange lutambirwawaako kitegedde kibayite ekibbetu kyawaaka mujje tusobole okubanga tukifa bakula tuyina kifa bakula ensi yaziine tuyina kifa bakula mu mbeera yonna baagala tebaagala tugamba nti mudda gujja kubanga gumala gw'olina okukwata omudogo osobole okubanga ojja gukweyimirire okusobola okubanga bw'otyo mukwano gwange oyingira olutimbe olwawaaka kankubuulire nti nga 7 omwezi ogw'ekkumi kiteeberezebwa nga bahamasi bano basobola okuwamba abayudaaya 250 n'omusobyo kino nno nga kyalabikanga ekyali ekyebyafaayo oba ekikwekweta ekyebyafaayo Hamasi yasobola okubanga ekola nga baatugamba nti ekyo baakikola in retaliation for intensified atrocities against the Palestinian people nti bwe kibanga omuyudaaya amaze emyaka n'ebisiibo abonyaabonya abantu baffe abamalako emirembe n'abayisa ng'ekyokuttale naffe twagamba katubakolemu ekikwekweto kino mutestinge ku butya obulamu bwe bubeera ng'omuntu omu atuuka okubanga ayigganya abalala kati nno kyekyo kye basobola okubanga bakola waayitawo ebbanga basajja bakulu ne bagenda mu ndagaano gwali mwezi gwa November ne beewa sabbiiti namba nga Hamasi erina okuta abawambe 15 then abafirisuuti 24 abaali mu makomera munda mu ggwanga erya Isirayiri nabo ne bakkiriziganya okubanga bwe batyo nno bateewa era njagala nkutegeeze ekyo kyatuukirira wabula gye butuukidde olunaku olwaleero nga Isirayiri egamba wakyaliwo abawambe abawulira ku ddala nga 10 abakyali matwale mukwano gwange age Gaza era nga kiteeberezebwa nti kwaba ekikumi tusobola okubanga tukyalinayo abantu nga 7 abayinza okubanga bakyali balamu abamu ku 10 tukakasa nti mirambo era nga nagyo tujja gibanja Hamasi eteekeddwa okubanga bw'etyo egituwa kale nno Hamasi egamba nti scores of captives have been killed in the intensive bombing campaign of the strip and the regime's invasion of the strip ebbanga izo eryamaze nga erumbaganalumbagana oluwananda lwe Gaza ebadde ng'olumu etirimbula abantu bano jjo nga tugigamba ekintu kimu munnange komya okutta abantu bano naye ng'omuyudaaya yatawulye so kati byebyo babiri bafu nga bw'otyo mukwano gwange bw'okitegedde kale kannyongera okusiima olw'okuba nti okyali mugoberezi mulungi teweerabira lunaku lwa nkya lwayidde ffenna wali e Kampala mukadde mu kibbitu kyawaaka.